amanya ngangenze return amanya nja chivumbi elia eliolu eliolu arts zerita wise e zerita wise chivula bedi nya magezi arts nze art director wa Magezi Art Exhibition Center wanowe muze ku Magezi Art Exhibition Center tukola ebyokwewunda ebisige tusobola okusiga omuntu nga weyakula tukola community outreaches ne tusomesa art ne tuyogera ekintu nga tukozesa art kati nga abamawulire we bawandiika obwandiisi fawo tusigawo kisiige tukola mixed media tukola ebintu bino ebya art na tukozesa material zaffe eza wano ezisinga nga ebyayi embugo cow shells bwe n'ebiringa ng'ebyo omu November owa 2008 bwe naziba amaaso ne ngamba nalwala omutwe amaaso ne gavaayo bwe gavaayo ne abasawo ne banoonya oba pressure oba kinaye by that time nali mutu nali muto nga tusobola kulowooza nti omwana wa myaka 20 asobola okuziba amaaso nga nange sobola kumanya nti nsobola oziba amaaso naye wekyantukako abasawo ne bagamba tebalaba bulwadde tebalaba kikikozi nze n'omuntu omulala yeena ne nzigwamu amaanyi ne nkaaba naye kukaaba kwali tekusobola kunyamba we wayitawo akaseera nga abaana ku university gye nali nkolera that time nali nkola Makerere University Art Gallery nga curator nga art director omuntu organizing art workshops ne art exhibitions nagenda olaba nga batandise okukola okubulungi balina art galleries nabo batunda art abalala bali mu fashion bakulaakulanye abalala bakoze ebyokwewunda ne nga Rita olaba abantu basobola okukola n'obapushi nze genda amaaso naawe tonafa teweekubagiza obuzibe bw'amaaso obwongo tebuzibye ye muka obeko kyokola wabula obuzibu obwaliwo awo capital naye ne njukira nti capital gubaamu tweregamba kati omutwe bwe mbanguyina abagenyi abaatandikanga okujja okunkyaliranga eyandekerangayo omutwalo oba ebiri n'ensonda essente zo mpolampola we wayita emyaka 6 nga ndabye nina okufuluma mu nyumba eno kubanga ekiseera ekyo ate nali nzadde abaana naye nga kati abaana banno n'ababeezaawo nti ate nga njagala babeere mu masomero nange amalungi ng'abaana abalala nange contributing ekewaka mbeereko kyenkola kati awo kyenakola natandika mpolampola ne kalenda ezaali mu nyumba nenzisala nenziramu okukola paper bead awo nentandika okukola bubid obukola obu n'obukomo nengenda okulaba ng'omuntu abadde tasobola kuwaayo 10,000 oluusi naye ate ngasobola ogula obukomo obwezi ssente neŋŋamba omuntu oluusi tasobola kuwa cash naye bw'oba oyinakyo exchange ng'asobola mu 2015 nenkola exhibition yange yasooka eya Grand Women Art Exhibition omwaka gwagenda okuggwaako nga nkoze exhibition eziri successful nga 7 ntandiseewo akatabo kange Art Mirror Magazine era ne nfuna omudaali neba ku Women's Day 2016 March ku Women's Day okubanga nange ndi kwabo asobola okubeera wa World Genius Museum of Uganda nga nkola nga mpitira mu art wadde nali nga siraba bwe mbeera wano nga nsiga ebifaananyi mba nziramu amaanyi mba nziramu ne ŋŋamba okay wemalira akakomo kano mba sirowoozezza lunaku lugenze lute sirowooza ku bya buzibe bw'amaaso nange ne kinyamba ate okunyamba abalala era omwaka guyitawo nga nsomesezza abazibe b'amaaso nga 15 mbasomesa art skills nga jewelry making ono oba textile design ng'ezo obukola obusawo n'ebiringa ebyo kyewuunyisa nange okufuna abantu ab'ekitiibwa nga mwe ku Record TV okujja okutula wano ku Magezi Arts na Mirembe Guesthouse mwebale nnyo okujja nfunyemu contributing fees z'abaana ne baba nga basoma mu ssomero liri enakugambye nti no njagala abaana bange babeeremu n'okuba nga nsobola okweyambaza kyenjagala nensiba akaviri kange kenjagala nga sirina gwenkaluubiriza kati nfunyemu okulaba abantu ab'ekitiibwa emiddo gye nina okulaba Ssaabasajja Kabaka nansangayo kumunoba ku mwoleso banange nange nayogerako nange kugamba nfunyemu okulaba nti obulamu bukyagenda mu maaso webityo ate nyambiddemu n'abalala bangi ababadde bazirise abazibe b'amaaso olyaziba n'atabanguka
kati bwe musanga ne mga munange si enkomero tukole we tuti ogenda okulaba nga nzeemu mu bulamu ng'obulamu bugenda mu maaso. Okusookera ddala abakula abakulowooza nti n'obwongo buzibe tebakukkiririzaamu. Kati woddako kino nga ho kati banzikkiririzaamu kati ebizibu ebirala art materials ziri expensive nga bwe nkugambye bati bugamba buno capital ate oluusi obikoze n'ebirwawo tundibwa n'ebibeerawo nga tofunye agula n'obeerawo ebintu obirina naye ate tofunye agula tolina marketing togambeko nti banaye bakaŋŋende oba akulira oba mpi oba akulira obulemu bukyantundireko kwegamba byonna oba otambudde oluusi bw'otuuka awantu ne bakugola bireeri n'akago ne bagoba oluusi okulanga ebintu byotosobola oluusi ogenze ku mwola ensonga ogwo transport obuntu sente bwokoze bwonna ne bugendera mu transport okutambula fe abazibu b'amaaso okutambula okusinga kuba ku booda kubanga takisi okutuusaawo bapaaka abantu bakusindisa eri kati ensente ziba nyingi ezitambula obeera ng'akalubiriza abantu nyambaako nkwasaako wano kwegamba obuzibu b'amaaso okwekaza bweba kwekaza kubeerawo n'oguma n'otatunuulira ekyo era ky'ova olaba abazibu b'amaaso abali eyo olina okubaako ky'okola ekisookera ddala ekireeta essente kubanga bw'obeera ne sente z'oba bangi oluusi oba bakwatako naye ate oba tolina bambi oluusi otuulaawo mu ttaka n'obeeraawo wawerabiddwa.